Oli ku BOCAT TV. Leero enkya ne luli BOCAT TV. Okay, buterevu oli ku BOCAT TV nkwaniriza nnyo nze Sula Senyonga ate mpozi nkugamba nti gwe natana bakusubscribinga bingi byobera osubwa ate nawe yamala ddo okusubscribinga bala kubera mpozi ngate otuwachinga n'emira byange season y'omusanvu ekyagendera ddala maaso mubere mpozi nga muju followinga bulunyo nako lwale tugenda kwogera ku mwana mulenzi Bebe cool ku kivulu kya Cinderella ekyaliyo mpozi ku lw'omukaaga lwa weekend ewedde ate mpozi mwalaba Bebe cool nga waliwo akabonera akalaga nti alinga gwe bakuba obucupa n'ebipya bizuuse Bebe cool tebamukuba nko obucupa ku kivulu kya Cindy lwa nsonga mbwe bamuwuliriza bulungi odi ezo nga yeye nnyini ayimba n'abantu bamuddamu kati weebuuza omuntu aba adda atya mu luyimba nga basobola oyimba waya nga ate bakasuka obucupa tekisoboka ebituli katubibalage Bebe cool obucupa bwedda babukuba bwe bayimba ekyo tekisoboka. 1 ekyokubiri abaana batandise okuvaayo nga balaga nti Bebe cool yasasudde abaana be emitwalo ebiri bakasuka obucupa obwo era with time tugenda kwera nga tubagirayo amazima gennyini agenkomeredde. Ekirala ekyokusatu yennyini neyekuba omusumaali bwe yakutte video n'agiweereza Kakensa n'amuweereza ne voice note Kakensa mumumanyi Kakensa media n'amuweereza ne voice note n'amugamba Kakensa tosalamu wadde n'akacupa n'akamu ffe tulina video empanvu yiino gwakukotaddeyo kampi kumanya oli professional yeye amawulire omuntu yageekolako oba bagamukolako bukozi. That means he took his time nga alina ne cameramen abakwata obucupa ne batuula ne beeditinga ne bagaa katiteekeo kino kisaana kino tekisaana oba ontegeera. So kati kino nze ndowooza kasookedde azannye mawulire kino kyo kyamulidde tukirize tugaane. Omuntu akuba ati kiringa bono gamba bannange nsalisa okulaba ng'ate wogenda bw'otemaatema omuntu gw'olaba kisoboka. Ensonga endala esembayo njagala otunulire bulungi nnyo Bebe cool ng'ali ku stage. Ogenda oddeyo previewing videos endala kusaasira full figure n'abalala ng'abakuba obucupa. Abavubuka bakanyama baavaayo ne bawa obukuumi abantu abo ne Bebe cool ebbanga lye bakasukidde obucupa tewaliwo kanyama n'omu oba musirikale oba muki yalinye ku stage mbu amuwa obukuumi. Gwe ekyo bola kisoboka. Njagala Bebe cool akole ebintu nga naye akakasiza ddala nti kyakola. Abantu kati bategeera. Abantu tebakyali bali baweewe bawenge badda wali ne balimba ne bakola batya. Tekisoboka. Banji babadde bakibuukidde nga balowooza kituufu. Big Eye mwamulabye yapositinze n'agamba musajja buli Jonse uli wansekerera nga bankuba obucupa n'ogamba sirina nnyimba kati nawe babadde tolina nnyimba. Musajja wato naye yakibuukidde mu ango nkyamu ng'amanyi nti kituufu kumba mawulire gazanyirwa buzanyibwa. Ngenda bbo eddoboozi lya Bebe cool yaweereza Kakensa nammwe mwesalirewo tetwagala mugambe nti tusiga bukyayi naye njagala owulirize eddoboozi lino. Abantu bazanyire ka video ka show ya Bebe cool yonna naye mmanyi oli muganda wange naye waliwo ebintu ebiruma naye nsubira nti oli professional ena kati nze nkuweereza ka video naye kansubireko ekano kennyini kootadde time. Abantu bazanyire ka video ka show ya Bebe cool tobazanyira ku bitundu kabazanye ate Kakensa nyamba tosalamu yadde n'akacupa n'akamu obucupa bulekeemu naye gwe kyoba onkolera zanya ka video kalamba abantu beesalirewo obaleka abantu beerowooleze. Eddoboozi ndowooza olyewuliridde gwe kennyini eyo voice note Bebe cool yennyini yagiweereza Kakensa okitegedde kati twagala naye kennyini weesalirewo olabe mu butuufu abasajja bano bali mu bukodyo bwa bukima ssente endala wa muzeeyi oba bali mu kuwuddisa bannayuganda owagire kyowagira ng'okimanyi oba osiga obukyayi ng'obukyayi bw'osiga obumanyi. Tova ku BOCAT TV nze Sula Senyonga. Oli ku BOCAT TV leero enkya ne luli BOCAT TV.